serious. Why for the praise of the Uganda? Overlook. Nobody can demand the Vunga Katoko. Kasi we Katoko. Are you aware? Jonadia Zunguru. Ogwakalulu nagwo guzeemu tubeere ku bunkenke ate olw'akalulu k'ejjinja. Oyo nabeeta ye yeekulukuunya ku nnwaji oba yamusinga n'azamaani. Amuli bulala. Olaba nnwaji bwakutwala ebirowoozo, Paulo Mwiru n'akuyitako. Katusuubire nti wekanaggwa ate temuddeyo mu kkooti. Naffe bitutama leero kkooti luli kkooti n'obanga loodi meeya lukwago. Eno wiiki yatutteyo minisita wa Kampala Betty Kamya amulanga kumunyooma ye nga mmeeya. Kubanga tufuukidde ekyambika, katufuukidde ekyo ekizibu mu kibuga Kampala. Baba, naye era nga minisita wa Kampala alina okukola ogugwe. Kyova olaba n'enkiiko zo yaziyimiriza ye nga minisita. Yagamba nti yakulira enteekateeka z'emirimu mu kibuga Kampala, yatuuza enkiiko mu boodi ruumu ye, yatuuza enkiiko mu magombola nga bw'ayagala, yayita aba booda booda n'ayita aba takisi. Anti munnange minisita, n'agamba abo batembeeyi bagobebwe, eyo paaka yadeveewo, kino baasi zidde wano, kino kigwene. Kwegamba ekibuga ne kiba ng'amaka ge. Oyagala agende mu nadizi oba asime musenyu mu lwera. Emirimu gye gyakulungamya Kampala. Lwakedde nga munyiivu erwo ekibuga kyonna kinyiige. Obusungu buli wano obumalawo, ono Kirumira kwekyanga. Naye baba Kirumira, abo banno bagenda kukusiba mpaka we banaayagalirwa okukuta. Father has given his condition. You either abide by the condition, or if you cannot abide, then you are remanded. Take him back. You cannot argue with God. You take him back. I think he's a madman even. Kati feba Nancy anyway twasigadde tusobeddwa. Kirumira byayogera byetulaba naffe byebiri mu poliisi. Tetwawulidde nti abapoliisi bye baakasembayo okukwata baanyaze ssente z'abakoreya. Simanyi bituufu oba nabiroose buloosi. Kirumira ali nalufeenya mpaka lw'anaafuna abamusinga amayinja basatu okumweyimirira. Iwo bakati anaagenda waani atatya? Toyinza okweyimirira Kirumira n'owulira empalana za poliisi we zikutulikirako. Seginyinyoba ne Wakayima mmwe mwandigenze naye temuli ba poliisi. Yekirala kiki ekibatwala ewa Kirumira nga musibe? Twali tujja wano batuyisiza tisizanze nonde Bwakayima. Bwe mulinnyawo tubakwata, bwe tulinnyawo tugenda Bayula, naye bwe batulengeddawo ate bonga bye badduka. Katola poliisi ate yedduka Seginyinya, yedduka nonde Bwakayima. Ng'ani abadduka naawe? Muveewo omusajja, munoonya babateekeko omusango gw'okukyala nga temuyitiddwa. Bwangu olwaleero kati ffe bakuumi be ate abantu ba wansi mabegaka awo, ye yadde akuuma ffe naye kati naye atulugunyizibwa ng'ate ffe tukola ki bwe tulugunyizibwa. Simanyi poliisi yaddayo n'etereeza oluggi lwe lwe yamenya. Tuzze tulabe tusobola ddo oddusiiga langi oba tusobola oleeta olulala, naye tulabye nga buno poliisi yalwonoona nnyo nga kitwetaagisa ate kuleeta luggi lulala. Era tugenda kukola enteekateeka. Tujja kukomawo tukebere oba mwalutaddeyo. Tugenda dunyweza nnyo nga ne bw'aba IGP nga yagambye nti tulete bimajegere bino ebisika emmotoka zino eyabeesige nga tetusobola kuluggyamu, tugenda kulunyweza nnyo, tulina ebyuma bye tufunye. IGP ate abiyingiramu atya? Tukuwadde wiiki emu IGP bw'olemu okuyimbula Kirumira wejjusanga wekka. Tuleke naawe, teri ky'ogenda kukolawo. Jonadia Zunguru.